Alright, olunaku lwa leero nkwaniriza nnyo ku SantosMedia, omulabi waffe omulungi gwe yeekuumira ku channel eno n'obanga ofuna emiramwa egy'enjawulo. Tukuleetera eno n'eri, tubaako wa mirundi mingi gye tukuleetera. Olunaku lwa leero tuyise mu Women's Affair, abantu bangi wiiki ewedde n'eno yonna babadde beemulugunya. Abakyala bamuwendo nyeramba w'ekitiibwa, banakazadde b'eggwanga. Nejuzi wavuddeyo ko abakyala baneno ne bakalakasa nti abaami abafumbo babababwe batinkiza nnyo baside chick, tebakyaba wa Kameeza, tebabatwala ku trip outing izo zonna ziba zaba side chick. So olunaku lwa leero njagala tu discussing nga nkuletedde yeno interview yaffe ndoze sose okubaako n'abantu ababiri. Njagala tu discussing eko n'omwami omu nga mufumbo, genda kuba tubuulira amannya ge n'omuwala ono oba omukyala ono nga ye mulese ali presentinge baside chick yababu atubulire lwaki bo babera nga bakola ki bafuna nabe ebirungi abakyala bali eri be bagamba nti bo tebabiba wawaka. Kwaniriza nnyo olunaku lwa leero mukulu, njagala omulabi waffe omweto omwennyonnyole gwani era olunaku lwa leero. Neyanziza omukisa ogumpeereddwa olunaku lwa leero, ndowooza nange mukisa nfunye mufune gwe mulundi gwange ogusoose okulabikako ku channel ya feno enungi bulijjo ndaba ndabe ne viewing ne subscribing naye era nfunye chance nange kwendi okusobola okulabikako wano. So neyanziza mukadde wange okubeera nga ompadde omukisa guno. Nze Herbet Brennan Kafumbe, ndi musajja mufumbo, nina n'abaana era nkakasa famire yange gye eri iteredde bulungi ssebo. Ne side chick wo webbali nti wateredde bulungi. Side eno nkwaniriza nnyo madam. Neyanziza okumpa omukisa okunkyazaako ku SantosMedia olwaleero. Amannya gange nze mbawadde Shadia. Okay, Shadia. Ensonga zino eno tubadde tuzigoberera, naye kansooke omwami ono atunnyonnyole. Omulamwa guno gwe tugenda okunnyonnyolako gukwatagana nnyo na complaining about side chick. Baside chick yani? Kirowoozebwa nti side chick, naye nga sinagenda kaawo. Nzikiriza nnyonnyole wano mpola. Nafunye omukisa wiiki ewedde ne ndaba ensonga ezo mu mawulire. Abakyala abafumbo, bakyala baffe basobodde okuvaayo ne bakunganya ne bavaamu eddoboozi eryawamu mu nkola ey'okwekalakasa mu mirembe ku nsonga z'obufumbo bwabwe. Ng'abamu bagamba sente zibaweebwa ez'akameeza tezimala, sente nabo baagala otwalibwako e Dubai ne mubifo ebisanyukirwamu nga bo bwe bakirowooza nti tukikola eri ba side chick n'ensonga endala nnyingi nnyo nga bwe wazitegedde. Kuddako ku kibuzo ky'ombuuziza side chick yani, ndowooza we nti kyemmanyi n'abalala bonna bye balowooza nti omukazi oyo oba omuwala oyo gw'oganza ebbali atali wa mukyala wo mu maka oba mukyala wo w'empeta oba bonna kyonna bw'oyinza okukiyita oba maama w'abaana bo gw'osula naye waka wabula oli ow'ebweru bwe kiwanuuzibwa okubeera nti ye side chick. Naye nze saagala kumuyita side chick. Bonna baba bakyala. Tugambe omukyala w'ebbali. Omukyala okay, oyinza okugamba nti ow'ebbali naye era saagala kugamba nti w'ebbali. Okuva edda mwami Santos ffenna tuzze tukula tebatuzadde mu mukyala omu. Naye era mu ntandikwa bw'onoonya kyatandika kitya batuzaale mu bakyala basatu oba babiri oba bana, kitandika n'omukyala oyo. Maama waffe bulijjo abeera w'ewaka naye eventually olugenda okulaba nga taata afunyeyo omukyala omuki omulala. Kyevula asaagadde kiyita side chick. Omukyala oyo n'avaamu oluusi abaana abayinza okubeera nga ba mugaso ate mu ffe abasuka okuzaalibwa. N'ensonga endala nnyingi, bakadde baffe Abayisiraamu bamanyi n'etteeka lyabwe oba ekiragiro kyabwe, bo bawasa basatu oba bana okusinziira ku busobozi bwo. Abat kansooke nkusalemu nnyo, ogenze nnyo ewala. Side chick banene ebiseera ebisinga tebazaala na kuzaala. Ebiseera ebisinga babeera ba patani molo nga bo aji gw'ogamba oba seeka awo w'omukyalo owokubiri owokusatu owokuna. Naye bano bo babeerayo kulya sente, mubeera nabo mu bibaala ku biiki kukitegeera. Bo bafuna obulamu obulungi osinga maama weeka, maama w'abaana bo. Bwe kirowoozebwa naye ebiseera ebisinga obungi olw'okuba kirabise bwe kityo tekitegeeza nti bwe kityo bwe kibadde. Abakyala bano tubasamu ebintu bingi
naye ebisingo bungi tebisimibwa busimibwa oba nfuna tosobola kugenda omusajja ategerekeka nze sigamenti kyenkola naye tosobola kugenda wabweru kusanyisa side chiki ngabana tebanafuna mmere gujoloza anti nunji ngabana tebanasoma obanga omukyala tannayambala ngoye oba ensonga endala zonna kusinzira ku nze naye n'obwekibanga bwe kibadde njagala kutegeeza mwami Santos basaidi chiki abo balaba bayimirizaawo nnyo amaka g'abantu bangi soko koma ogenda kudda Shadia bano basaidi chiki bayimirizaawo nnyo amaka g'abantu bangi batya kituufu lwa nsonga omusajja omufumba asooka kujja nakwana ng'alina ebizibu bye bimutawaanya ewuwe maybe bayombyemu n'omukyala ng'amba oba omukyala muyombi nnyo every time abeera ayomba bw'ajja ewuwo gwe togenda muwa stress omujjako stress yes togenda munyumiza bizibu byabadde nabyewaka ajjewo okufuna comfort to get relaxation ebizibu byabadde nabyewaka abyerabira then bwaveeno n'alyoka ddayo waka ng'ateredde then that means bwava eno ng'ateredde eri omukyala ajja kuba afunye ku buweerero because tagenda kuddayo nga muki nga munyiivu kakati kyenjagala okumanya lwaki mwe mufuna ebirungi ebisinga bamaama b'abaana bakyala abawaka bazaala n'okuzaala si bonna osobola okufuna ebirungi fine ne tebigenda geraageranyizibwa ku birungi mukyala wa waka byafuna unless ng'omusajja ngambe sorry to say obange entegera ye yentonotono nga mwami Herbet wagambye omuntu ategera ne wankubadde abeera n'omukyala gwe muyita side chick tasobola kuva waka nga taleseewo mmere ekyo kiri automatic tasobola kuva waka ng'omukyala tayambala nagenda n'abigulira side chick oba okitegera naye most people tend to think nti ba side chick bafuna bingi and yes ne baba bafuna bingi they deserve to get them kiki ennyo kye bakola ekyo ekibaleetera okubeera nga bali deserved okugetinga ebyo kuba omwami wawaka ayinza n'okugulira emmotoka n'akutwalako newawonna before Mombasa nga maama w'abaana tagendangako wadde kalido Did you know that there are people who get married naye nga ngambe nga tabeerangako comfortable na muntu gw'alina waka osobola okubeera n'omukyala fine ng'omukyala omwagala omuzaddemu abaana naye nga tali presentable mu public n'agamba nze ogenda nono ku beach nfunayo gwe ntwalako ku beach kati tugambe bano abeekalakasiza oba abareasins ensonga zaabwe abaami babaleka ewaka lwa nsonga ezo some bayinza okuba nga tebali presentable some kisoboka okuba nga bo bennyini mu mbeera zaabwe ez'obuntu nga be balina obuzibu waliyo abakazi nga every time abeera ayomba anoonyayo akasonga neekaba nga katono nnyo nga tekandisanyi naye okuyomba okuyomba tekuyinza kuganyisa kuleka za Kameeza si bonna nti tebaleka za Kameeza to some men abo be nnaggambye entegeera yaabwe nga ye asooka kulowooza ku kyebweru before thinking about family be batambula nave waka nga taleseza Kameeza Herbet tukomyewo webale nnyo sebo omukyala oyo mutuufu ekintu kimu kyabadde ayogerako waliwo omuyimbi bamuyita Haruna Mubiru yayimba akayimba ng'ayigiriza abakyala abo abewaka embeera bali be tuyita ba side chick ze batambulizamu babba baabwe nabo baziyiga obaoyoawo ekyo kigende nga kikendeera lwefule malaya n'agamba nti newaka bapikirawo amabeere mwami Santos njagala kugamba bakyala bafe abo balaba bwe bamala once they get used to us kasita batumanyiira sigambye okumanyiirwa okuli okulala naye omuntu bw'abeera nga akumanyidde ennyo kati abatakyakulabamu kyamakulu kisinga kukyalaba bulijjo n'ekyomuleetera ekirungi kyewandirooza nti akisiimye atuuka ku seri kirabanga ekitali kya mulamwa kyokka omwana oli side chick oba omukazi oli side chick bw'omutwalira ne bekaba kantu katono katya ajja kukulaga nti akasiimye okusinga ate ku bwe yasiimye ejjo Herbet kankusalemu ekirimi gwe tomumanyiira gwe toyinza tuuka n'ogamba nange mumanyidde gwe omusajja kanfuneyo nange lwaki ogamba abakazi bali eri be bamanyiira abasajja ne batuukanga bayibuli egamba nti amaka entebenkera yagwe n'atandikanga naawe omukazi kiri mu kuva
section ye nyini entufu sijimai na inka kasanti mwechili kwa nani nchisomieko. Mm. Bible wewechu atu lange gamanti omukazi amakaga temenkede galita ndikangana awe. Era ne Bible ye nyini nyini neyongila okutegeza nti abasajja mu maka babanga bana. Baino kulabirirwa baino kufibwako baino kolebwa kochi ngecho chikolebwani omuchalo wawaka lwacho lwoza nti nze chanditandise nange ndoza nti chanditandise na mukazi okusobola okubera nga atereza makage ekisoka wife kuba ne abachala bafu migo kwefaako muyigi figa muzilina lwachi muzi kweka mugomesi mubigoye goye bali abana bambale empale bambala buli kintu kyonna ekisikiriza ki omusajja chovola bagolowoza nti bebagende Dubai bagenda kulido bebagenda wa betutwalawa betutwalawa nzinange sagala kutambula na muntu atalibika ko bantu njagala mfune yo Shadia asobola kulabika ko bantu ekisoka jukira mabega ko wali kutegeza nti yanyaniriza bulungi ne wakane binalese na bisima bulungi hate nsubira nti achakolera bingi nyo abati oyinayo kunsonga zonzo manya ezileteera abasajja pamo obutalika Kameeza nsonga nyingi nyo ziletera abasajja obutaleka Kameeza abo abatakaleka banji nyo kimanje bali naye ensonga nyingi nyo boli awo tusobola okukiza kumfuna yo musajja oyo afuna atya sente mekaza afuna azikoze satya ekyo kubiri bazirekera bo waliwo abasajja bika bingi mwami Santos umusajja omusanga nga ye buli ntandikwa ya mwezi agula ebintu ebinamalako omwezi ogwo byonna waka n'abirekawo school fees n'azisasula kyetaagisa kyonna n'akisasula buli kimu ng'akisasudde okiwulira kakati lwaki ate oyo yandibadde atunulira nnyo sente za Kameeza eza Kameeza nze ndowooza kunze ku ndowooza yange nti ze sente zine ziyamba waka buli lunaku ogula ebyawaka bya buli lunaku naye nze bwe mba nsobodde obbigula ku ntandikwa y'omwezi sira nsonga ate lwaki nyingira nnyo mu ekyo ekyokuzirekawo buli luki newankubaddeera nakyo kirungi kuba waliwo ebigwanga tebikoze eki nga tebiraze naye okuzaako emabaga katono bwe nadde ndaba amawulire abakyala ensonga gye basinze okusosowaza teyabadde ya butaleka sente za Kameeza wabula ya kuzongeza ongeza sente za Kameeza bonga bategeza nti enaku zino bintu byali nya biki biki naye neje bikoma kuwanga byali nya sente omusajja zyali kanga Kameeza lulie 15 bo mutwalo nakati nge bintu biri nye za kolachi zaleka ate nagenda nasoso waza side chick bwentu na denda begulire iryo nzendo nendo woza echandwa de changu kugena mu parliament kukola teka na kututerawo sente za nsale sale minimum Kameeza minimum Kameeza tumanye nti Kameeza government ya salawo tulekewo sente bweziti ebintu bibiri nya era government ebano bivunanyizwa buli nyisa sente ze za Kameeza lifuke teka naye bo batolina cho inza kuyita teka siroza nti wandi baddo vayo ekalakasa akameeza kuongezebweko bakatolebweko siloza nange nti esati zango be mpalo noyongera kukuzigolwa kuba dozigolwa nenjoza olwokuba nayongeza ku sente za Kameeza. Shadia, lwaki akameeza mwewa mwekajula nnyo ate wakane kasigalanga kangeze kale sigwe oba ba side chick lwaki akameeza kabweko kajula nnyo toyinza sanga side chick akomplaininga Kameeza mwina bangi muberako na batano kiki akameeza okujula kisinzira kisinzira kukusalawo kw'omuntu ateekaweza Kameeza kisinzira na biki by'omukolera weeyisootya kwasinzira okuwa Kameeza togenda vuma muntu buli lunaku omusinisa ebinyo leero n'enkyo bimusinisa era ajje ng'otugubadde lulya ajje ng'oli bibyo akuwa Kameeza ak'emitwalo etaano oba akuwa Kameeza ak'emitwalo ekkumi ekyo tekisoboka gwe olowooza nsonga eno yeeyimiriza kugira Kameeza oba kutwala budde bw'abaami baabwe oba baagala yisawo nti bo baagala kuzza mwami ensonga gye ndaba maini teri ku sente za Kameeza cause abakazi abamu nsubire ne kuba badde ba complaininga most of them work baina sente ezaabwe ensonga eri emu tebaagala sente za Kameeza kwongezebwa baagala baami baabwe and of which beside chick tebalina buyinza eri baami abo ate lwaki kubanga omusajja asobola okubeera ki n'omugamba oli mufumbo lwaki lwakyo gye wange genda
Tosobola goba musajja nga kwanje n'omubuuza nti oli mufumbo. Obadde okimanyi nti abasajja abasinga abafumbo bebasinga okugamba nti bali singo. Naye obadde okimanyi nti abakazi nabo ennaku zino baganya abasajja abalina lwaki abalina abakyala baabwe. Anti babeera responsible weyasalirawo n'awasa kitegeeza asobola taking care of someone. Oba okitegeera? Naye bw'ofuna omuvubuka nga tawasangako tugambe tabeerangako mu serious relationship eli over 5 years plus. Baba a bit irresponsible, let me say like that. Naye bana abafumbo to some extent baba responsible. Kubajja kumanya omuntu alina okwambala, alina okulya, alina okunywa, alwala. So gwe omulabi waffe olunaku olwaleero tukyagenda mu maaso. Katono nnyo subscribe, likinga era commentinga. Osobola otuwa endowooza yo ku mulamwa gino eno gye tuba tuleeta. So teweerabirawo subscribinga. Kona ku notification bell eyo obeere ng'ofuna buli mawulire ge tuteekayo n'endowooza ze tuba tuleese n'emiramwa. So mukulu abati tukyagenda mu maaso njagala kumanya abakyala baneno balina kukola ki abawaka kati essaawa zino nga tuvudde ku kyogamba nti bagende mu parliament. Nze ndowooza abakyala ebyo byonna bye baakoze tebirina mulamwa. Kye bandibadde basooka okukola mu byonna omukyala yenna ali eyo ng'oli mufumbo ng'ensonga eno ekkwatako. Sooka weekebera okyuse embeera zo. Nkujjukiza nti kitandika naawe omukyala ne kiryoka kigenda eri omusajja. Ekkubo eryamangu ennyo erisobola okujja bbaawo ku side chick eri mu ggwe mwennyini. Okyuse empisa zo, kola ky'oteekeddwa okukola. N'ekkubo erivaako omukono ogwa Kameeza okubeera nga guzitoyeeko okusinga bwe guli. Nagwo kennyininnyini gulimu ggwe gwennyini omuntu. Gwe weeyise bulungi, kyusa empisa zo, kyusa n'ebikolwa. Saidi chiki oligo byoloza byakola ebitwala bbaawo nawe tandika okubanga obugezaako. Teri kigaana kuba kwambala kagoyi kampi bwe kabanga ke katwala bbaawo. Teri kigaana kweyerusaako bwe babanga bali nabo beyerusa. N'akameeza wajja bbaawo kwongezaako. Automatically kasita embeera zo zijja nga zikyuka mpola mpola. Ndowooza nti n'enkola eno ey'okukomyawo omusajja. Kubanga ekyamazima mwami Santos abakyala abo tebabadde nnyo na mulamwa. Omulamwa gwabadde gwa bbuba. Bubalira dibatawanya nga omukyala bwatu nyonyodde tebali nnyo nsonga eri awo yasimba gye babaddeko mu mawe liba bbuba mukole muti side chick mutongoze amanye nina mujja wange naye atudde maka abaganda bagamba nti olaba embwa egoba waddiba atolo egobe w'ekiwempe atolo gwakutte eddiba eritonya n'omusaayi kati omukyalo laba yeekalakasiza just side chick oli tonna mutongoza atoloza bona omutongoza kinalabika kitya. Nze ndowooza nti okubaako engonjola gye tugonjola ensonga eno leka tuddeyo tukebere tunoonye kiki ddala mwami musajja ono kye yavaako afulume waka. Waliwo obusongasonga bungi nnyo mwami Santos obanga osuubira okuwasa oba okugenda maaso n'ensonga ezo. Tewandyagadde kubeera na muntu mukyafu, tewandyagadde kubeera na muntu muyombiyombi, tewandyagadde kubeera na muntu atakufaako n'ebirala bingi nnyo. Ate abaana abo be bakola ba side chick okiwulira. Nange sina nsonga lwaki nkuteekamu sente zange nnyingi ennyo nga waliwo asinga okundabirira gwe nsobola atozikola ki oziteekamu oba okitegeera. Ate eky'okutwala Dubai, eky'okutwala Autu, eky'okutwala kuserena aba ku Sheraton, kulya keeki n'ebirala bingi nnyo. Buli kimu tumanyi gye biri naye ebyo biva mu kusalawo kwa muntu asalawo lwaki olw'okusiima okwo kwafunye okuva gy'oli. Gwe bw'ona osalawo okweyisa obubi n'okumuyisa obubi omusajja eventually naye ekinaavaamu ezo Kameeza nga zigenda trip ye Dubai bweneetuuka nga tugeze ofiisi egintereddewo nina kugenda n'omuntu nange sijja kugenda naawe kuba gw'olabika obubi gw'okolaba oti gw'oteeyonja n'ebirala bingi. Shadia. Saidi chiki asobola okuwa omwami ko kasente n'amugamba abaana eka batwalireko. Kisinziira endowooza ye ng'omuntu bw'aba nga ali responsible. Oba bo bateeze buteezi kamula kutega luseke. No, tebateeze buteezi. They are those nga bali responsible ng'ajja kumanya nti leero bebi talinaamu kamuwa abaana balina okunywa amata. Because we are very go are so frustrated. Now when ezakameza oyinza obutafuna kuba wanagenda kumutagenda concentrating akola kufuna sente. Ajja kubeera ne stressing nga nnene.
If you have, you give him because he gives you also. Mom Santos katono nyo atenze sagala wagazi kuwagira ba side chick yabo. Na ye tukirize tuganenze ni msaja mfumbo. Na gante sije gamba sije nkola. Na ye insonga zo bufumbo nzimanyi. Aba mbaita bano babakyala abo ba side chick. Ate bana bakyala bafa bafumba abe wakabandi bade babasima nyo. Kubanga bebamu kubawangaza abasajja baabwe n'obutafa pressure n'obutafa stroke n'obutafa chi buliro nyize eno nenzire eri gwe n'osanga nga nkomye w'ekiro nsanyi ndi musanyufu omulimu ogwo abaya gukoze n'otamumanya ate nga singa omutegera kinyiza okubanga kikwangujira abakyala abo batumala ko stress akulaba nga onyize eno amanyi embuda abudde y'okwangu y'okukuza kyovula abamu tusanga mu bidongo, mutusanga mu club, mutusanga wa olusinga tetuli nnyo bantu bya nsonga ezo. Naye omwana akukwata n'akuzza mu club n'akubudabuda down nekali n'akakola nekali bamanyi n'okutujja mu socks ne bakunyiga ebigere omukazi kyatakola n'ebirala bingi. Bwe nodde waka ng'oterezezza embeera stress egenze akaseko kakomyewe yagenze ng'onyize oli nalowooza bw'otyo bwe watondebwa. Kumbe waliwo munnaakoze ki? Amuyambyeko. Goloza kye kyandisinze tubereyo ne ba side chick eyo oba tubere n'abakazi bano bokka sife stroke sife pressure n'ebirwadde bwe bityo Shadia soko we akalowoozo nga tuwumba wumba abakyala abali eyo abeekubira omulanga gwe bawa akalowoozo abakyala abali eyo abafumbo abeekubira omulanga nti baba baabwe balina ba side chick kola ekyo ky'olowooza side chick kyakola ekisikiriza bawo ogende eri oyo. Bwaba side chick ayambala empale. Nga bawo tagana kuzambala. Kuba wafunidde ngambe appetite. Etulula kwa ayambadde empale. Kitegeza naye wozambala. Yo his test. Asolo okubeera naye. Wabanga side chick yeekolako. Weekoleko. Bwabanga side chick ayambala ku bumpi. Once in a while. Bwaba tosobola kubwambala n'otambula mu bantu. Kambale ng'oli ewaka. Oba kitegera akomewa kutunaka agambe yes that is my wife nenga you're good looking most times abakazi abeewaka ekisinga okuleetera babaaba abo okwenda nga mwami Herbet we yagambye bw'omanyira omuntu no getinga so used jali otandika okubanga teweefiirayo okola by'oyagala n'osibanga toyambadde kaleega akapale ka baby ku mutwe kajeko osanirire ku nviiri niwe ziba sinsibe weekoleko ka simple makeup k'osobola ne bwana kusanga nga weekoze kajagamba mukazi wange ginaabyetaaga ajja genda kugula makeup amuleeta agambe yes asobola okwekolako embigula biba tebifudde sokola ekyo ky'olaba side chick kyakola nga bawo wamutunula kawulanga asikirizibwa kati gwe kikole tajja kuddamu genda wa side chick because ajja kuba akisanga waka kale sitegeeza abasajja tebalina musango side chick tebalina musango. Nze ndoza asajja tebalina musango. Ate ne ba side chick bali okubeera nti ffe tubanoonya gye bali nabo ndabanga abatalina musango. Yayanguirwa okulaba omuntu n'amusiima bw'amala omusiima ate bwekijjamu enkola ebeera nti osobola okumuyimirizaawo batononya abatayinza kugenda naawe. Ok, onako lwaleero nkwebaziza nnyo mwebale kujja bati Shadia ne webale nnyo nawe kubeerako nange. Olunaku olwaleero njagala tukome waneeno temwerabira sponsor wafe ayitamu awo owa Blue Wave Plumbing Service. Mumuwagire abeeramu naye n'emulimu gwe akola emirimu mingi nnyo mu bya plumbing. So olunaku olwaleero katukome waneeno tujja kuba tuddamu n'omulamwa ejiri awo oba mukazi mufumbo nawe osobola teekawo comment yo. Tusobola okubaako ne kitu kyetutaasa okubaako nga tukyuse eggwanga lino. Olunaku olwaleero katukome wano kwebaziza nnyo mwera.